Bw'otulaga nti weetegese, ffe nga tusimbula. Abakamanyi Fest 2023. Abakamanyi ffenna bulijjo tetumanyiganye, kati kino kye kiseera ekituufu mujje tutabagane mu Bakamanyi Fest ku Lwokusatu nga 13 Desemba ku Front Page Hotel e Namasuba. Mujje tuwaye, tusunsule ensonga n'omulangira David Lumansi atunnyonnyola ensonga emu ku emu mu sitayiro yennyini ey'Abakamanyi. Bw'onyumirwa Premier League e Bungereza, Bundesliga, La Liga, Italian Serie A oba Uganda Premier League eyaffe eya wano ku butaka, ffe tetufuddeeyo kasita obeera ng'oli w'Abakamanyi. Tuli bakuyingirira 20,000, VIP ya 50,000, ate emmeeza ey'abantu abataano ya 2 miliyoni. Gyebaleko. Kale nayo gyebaleko, omukwano. Kulikayo ku stage. Nvuddeyo bambi. Obadde obuze. Buli saawa mba nvuze, mbeerawo wano ekyaddondo. Naye ku stage nga totera kulabika. Ndabika ku stage ez'omugaso. Mulimu ezitali. Neetaagako nzija nembeerawo. Omuntu eyeetaaga akwetaaga akufuna ati? Ndi mwangu wa kufuna nnyo kuba mu Uganda mwendi. Kati shows ze bampiseeko ŋŋenda, sitera genda gye batampise. Munaayo bimanyi nza okutuukayo ate ne walabanga ku miryango nga ezoleyo, oluusi ne bakuyisaamu amaaso. Emyaka gyange tegikyayisibwamu maaso. So ŋŋenda gye bampise. Kati wano bampise nenzija. Era oli bwampita ŋŋenda yamaani. Eno etigana ebimu ebadde bitambula emabegako nga bagamba gwe omu ku baagenda ku kyeyo. Ku kyeyo? Ah, ekyeyo abagenzi bagenzi, naye nze njagala gye njagala mu Uganda. Nyinza nova wano, abaana benzadde wano mbalekera. Nze by the way njagala nnyo abaana bange, siteebereza nga nako kuvaawo baleka, mpozi nga ngenze kula. Olaba ne bwe ŋŋenda 2 days nga nvudde ewaka, omutima gunnumireeko abaana. Kati nve kuno mwende nkuba ekyeyo? Nze ndi mu Kiuganda kyattu munaaye, siina gye mbaddeko e Bungereza, naye nali ngenze kuba show, naliyo na mu June, weeks 3 nenvaayo. Naye buli muntu by the way yali anga ambuuza, osigala oba oddayo? Bye bibuuzo bye babuuza, naye nze ndi wa wano, ndi mwana wa kuno, kuno kwe kwaffe. Ki ekigaana ku kyeyo eyo? Sibitegeera, saabisoma, sibitegeera. Ebya wano byentegeera, tulina tereeza byaffe wano, singa okugenda sibitegeera. Nze ng'omuntu, ababitegeera bagenda ne babikola. Nze sibitegeera. Bingi bibadde bitambula, era kwe kuli n'abantu abavayo ne bakomentinga ne bagamba abayimbi bannammwe babaloga ne muwummuze. Batya? Eyo nzikiriza nkyamu. Nga bakuloga batya? Buli muntu aba n'ensonga ye. Oli awummulwa n'akubuulira ensonga ze. Buli omu bwomubuuza ani yali avuddeyo avayo n'agamba nti bamuloga owaayo, osanga yaba n'obukakafu. Kuba bagamba oleeta eddogo oliteeka awo, ogenda kulagawo ki? So sibikkiririzaamu nti bandoga oba ki. Waliwo federation ennaku zino eriwo, temugito tukulabangayo. Olubeerayo ddi? Tera ogendayo. Nange mbeerayo. Mbeera mukava nti nkyekkaanya, nekkaanya embeera bwe nekkaanyako neeno. Njagala tukwatagane, gwe mulanga gwange. Federation newuma tufuuke eddoboozi limu. Tubulafuuka eddoboozi limu, bino ebyokulwanagana tebigenda tuyamba. Tujja kulwana emyaka gyonna. Singa tufuna eddoboozi limu, simanya ani ayinza tutabaganya, simulabawo oba ani, naye nga twanditabaganye bannaaye. Ate pulezidenti yennyini owa federation? Sikimanyi nti oba amaanyi agalina gasobola okutabaganya enjuyi zombi, naye nga Mukama atutaase. Bw'aba ye oba bw'aba sindi, aveeyo batutabaganye, tuveemu bino eno kalaazi naki, tubeere eddoboozi limu, tubeere colour emu. Olowooza ki ekiganya abayimbi bano okubeera mu unity emu? Ebyobufuzi bisooka byasensera endongo eno nti ensonga ey'obufuzi eyo nayo nkulu nnyo, yinza okutwala olunaku lulamba ogyogerako, naye nga politics mungi buli wamu kati, naddala mu ndongo. So kyekimu ku biridde endongo noba nga abantu tebasobola kutabagana. Abantu bali mu kibiina kino olwa colour eno, ne babeera mu kibiina kiri olwa colour eri. So nga ate politics twandimulese n'aba politics n'endongo n'eba ndongo. Bwe tutuuka okugenda mu byobufuzi nti kati kunoonya kalulu, onoonyeza gundi, noonyeza gw'oyagala ku mutima, naye ng'ate endongo yo terimu ebyo, kuba endongo yo tuyimba ennyimba ku mbaga nga tomanyi bazze ba kibiina ki oba baggwanga ki. Endongo y'abantu bonna, so tulina ogijjamu ebyo. Abakiwakanya sikkiriziganya nabo, kuba tulina okujja politics mu ndongo yaffe, then ne tumuwa obudde obwayo, naye nga tali mu ndongo, kubanga byebimu ku bijoonoonye kati ya. Nga enwetigani olowooza lwaki abayimbi ebiseera ensangi zino bakozesa nnyo ebiragalalagala naddala enjaga, abamu ne batuuka n'okuva Kukoppereza bye batategeera, bakoppakopa n'akoppa n'olaba manyi kati Bajamaika bwe bakolanga vidiyo ng'akuba vidiyo n'alyoka akuma omukka ati n'atamanya nti asoose kulya, alidde ekyenkya, anywedde obutunda. Nze mbadde n'abasajja abakuba emiti bonna abo bamalo n'ashabaani, naye nga balya bulungi n'anaaba. Okunaaba nakyo kikulu, oli ayinza okukuba emiti ng'amaze wiiki tanaaba. Kati olina okunaaba omubiri, pores ne ziggulira, n'oggulira ng'emmotoka bw'onaagirinnya n'eggulira ekizoozi. Omubiri gulina okuggulira ng'onaabye. Buli lw'otaggulira ettamiro eryo ne likusigalamu, byebyo bye bavaako ne bagwa eddalu. Kuba etuuka nemukuba nga ate tannaba naginywa, naye nga gye yanywa luli emukubye. Okunaaba, obutalya bulungi n'okunywa eyitiridde, ebintu kyonna kibeerako nti drink responsibly oba smoke responsibly. Tuleme kwonooneka bannange. Mwenga abayimbi, naddala gwe omuyimbi aludde mu kintu kino, magezi g'osobola okuwa abayimbi abanywa ebiragalalagala? Babyesunyi bwe baba tebabisobola, kuba eriyo ababisobola bemmanyi nti asobola abeerawo ng'abinywedde ebbanga naye nga tasobola nakumanya nti anywa. Abantu banywa ebiragalalagala by the way lwakuba nti omuyimbi gwe batunuulira, naye abantu mbamanyi mu maofiisi eyo nga kuba omuti gwe n'agenda n'abala ebitabo bye bulungi nnyo, naye olw'okuba ye aba mu kikalu tebamutunuulira. Kati ffe balaga mafinya abalina enviiri, abambala jjiini ezikyuka ku zaabali ba civilian, mbayita ba civilian, batutunuulira nnyo nti kubanga ffe face y'ensi eno buli omu atutunuulira. Naye ng'abantu abakuba emiti bangi nnyo, muganda wange, bangi nnyo, tebasobola vaayo mu kamera gamba nti nywa, naye banywa, naye banywesa buvunaanyizibwa. Ekyokubagamba ogivaako kiyinza oba ekizibu, naye tusooke tubatereeze mu layini. Ki ekikunywesa emiti 10 olunaku? Kitegeera ki ekikunywesa eccupa za wisiki 4 olunaku? Tuteekemu mu buvunaanyizibwa nga tukozesa ebintu ebyo, then tujja mala tubibaggyeko, naye nga tosobola kukeera nkya mbu enkya teri kuddamu kunywa, kijja ba kizibu. Ekisembayo gye ndi, olunaku olweggulo lwabadde lunaku lwa siriimu ensi yonna. Abantu abasinga bakiteeka ku bayimbi, mbu abayimbi be basinze okutambuza akawuka kano. Kulimba, buli mwaka muziika abayimbi bameka abafudde siriimu, n'abantu ba bulijjo ba civilian bafa bameka? Zigamba nti mbayita ba civilian bafa bameka, n'abayimbi bafa bameka omwaka? Sooka ombulire nti guli omwaka twaziika gundi ne gundi. Singa buli mwaka tetufa. Baijo bigambo by'abantu. Kati onaagenda n'okebera ababoda, ate ababoda nabo bajja gamba batakisi be basinga. Ffe just tulina lutwe, buli ekijja mu ggwanga batutunuulira nnyo mbu abayimbi siriimu, siriimu, siriimu. Tulina okuvaayo ffe nga ate n'abayimbi osomesa abantu, kuba nze nange napositinze buli wamu, nina akayimba ke nakola kakwekebeza, ndi mu kukubiriza abantu kwekebeza nti it is better n'obeera ng'omanyi status yo. Oba omanyi status yo, osobola otaasa mukazi wo nomanya nti ye atayinza oba omulamu nga gwe oli mulwadde n'otamusiiga. Osobola okutaasa abaana ba neighbour kubanga oyinza okuba okwana ka girlfriend ate mwana wa neighbour wo naye kakwana, kitegeera? So buli bweweekebeza n'oteekamu kino ekyokwekuuma kiba kijja tuyamba, naye abantu tebamanyi status zaabwe ate ne bongera osiiga abatalina. So nze bwe bubaka bwange eri abantu, twekebeze tumanye status zaffe, tulwane okulaba nga tulwanyisa buli omu kimukwatako. Buno obulwadde, ssebo, buyinza okuba tebukuluma naye ne buluma kojjaawo oba ani. Buli famire bajja kukubira essimu nga baagala ssente mu kitanda, era kijja kuyingira, so kitukwatako ffenna nyo, so si nti ffe tusinga okulwala.